It is the final channels and alongside SPV Graphics and of course AfCloud. Justin Namere. Wanaye. Justin Namere ono yavaayo awo n'akola ka vidiyo kaalinga kasaawa mekka nagamba bba wa Nakazibwe mufele era bannaye bufele tetugamba iyi Justin Namere yandibadde gwe yandibadde gwe ayogera ku bufere nga sitole nyingi nnyo ezikumaliziza nga mugenzi mu mateeka mwenyonyoleko biba bikyali awo e, nga wavaayo abantu bano abayindi ebondi y'emmotoka emu egamba nti omukyalo ono yagifera e, bwe yajja n'akima emmotoka nagamba nze ndi mwana wa minisita e, lerere mumpe emmotoka pulezidenti alina byayagala mukolere e, lerere ah simanyi omukyalo ono mukazi mulungi nnyo mukazi omulaba nga aggumidde wandisuubidde omukazi ng'ono okubeera ng'ali mu bufumbo ali respected agenda mu byobufuzi yeekolera naye kiki ati waaba ayogera munnaye olabira ddala nga mukazi e, mugumu ategeera byayogera naye simanyi ati yabufere oba Justin nga wakola ka video kali n'ovaayo n'otubulira ku Nakazibu tusaba oveeyo okole ne ka video onyonyole ku bayindi bano bayinza okuba bambi bakuwaayiriza ee bayinza okuba bakuwaayiriza kasooke mbawo omukyalo ono annyonnyola on behalf of bayindi muwulire ku nsonga ze. Ensonga z'omukyala muziwulidde. Kati Justin Namere tulinze vidiyo yo ng'ennyonnyola ku bintu bino eh, bye bagamba nti wabikola. Munnaaye nno oyinza okuba tewabikola, oyinza okuba tewabikola nga yaba Nakazibu we yavaayo n'agamba bbaawe biki biki, naye kati simanyi. Waliwo omusango gwe bagamba nti oloopa nga tokolebwangako kintu oba ki, simanyi we baguyita na mu luzungu bulungi omusango ogwo, naye kati Justin Namere okyasobola okuguloopa ogwo tiba oyonoonya erinnya lyo, erinnya lyo nga Eva libeera liriko ettosi, ate kati oyagala genda mu byabufuzi okiikirire abavubuka. Ah, gwe akalulu kyemmanyi eh, kankugambe sente toyonoona kakulemye dda akalulu webeera nga erinnya woti ogenda olikola akalulu ah, kale wali ku byagundi byali bigezezaako nnyo okukuyamba okudda mu bantu nga bagamba bambi ekikyala kyatto bakiwayiriza eh, era ffenna we twali tugamba naye kati ate nezino ensonga kyokka omukyalo n'agamba bagenda otuuka ku poliisi omugamba nti yooyo basangawo fayiro endala ngaana ekitegeeza ono kafulu ah! Ah, ebya Justin Nammere biwanvu Nammere waliwo Tamala emirundi bwe yagamba nti omukyalo omulungi bw'abanga obwongo butono. Tamala emirundi bwe yagamba sinagamba mbu nno Justin Nammere nkubulira Tamala ekintu kye yanyumya nti bw'abanga obwongo bwe butono alina kugumya mugongo. Kati omukyalo ono mulungi sewe bakutuma abakazi abalungi, Justin Nammere omuleeta mukazi mulungi, naye oba yagenda kugumya ki? Nobeera mulungi nobeera ng'oli connected bulungi nobeera mu bintu nga bino biswaza biswaza ate ogenda owulira minisita era famire y'enzige kwegamba ebintu bino bizibuzibu. Kiki eri famire tebajagala nga bajogerako bibi byereere. Sente z'enzige ezo nazo tetwazitegeera. Omusajja sajja yatugamba mbaleetera enzige buli gyenzita bagiteeke mu kisawo ngireete. Awo no wamba minisita wali mutuufu kuba sente bakuwa zakutta nzige, kati ate mukutta enzige ate oleete n'emirambo gy'enzige mbu bannaye gye gino ku City Square. Bannayuganda nammwe mumanyi okuyisaawo nnyo we mukoma. Gwe laba bulabi nti enzige tezivudde eri mu Kalamoja oba wakutuukako, kitegeeza baazitta. Tobuuza bingi, baazitta. Senga tebazitta ku sipiidi ze baali bagamba nti ziviirako e Kenya, zandibadde zatuuka dda e Kampala. Waliwo emisango egimu nga saasoma ku mateeka naye nga nange ogwo ngowooza mumpadde obuwumbi 100 oba 400 okutta enzige, ate muŋŋamba twagala tulabe ku mirambo gy'enzige, kati mumpaddeyo endala ez'obulonda okulonda enzige enfu. Gwe tunula butunuzi luggya lwo ogambe enzige eziba zivudde Kenya ku supiidi eyo mu nnaku 3 zijja kuba zituuse e Kampala. Tetuzirabangako wano Kampala, ekitegeeza Zaafa. Enzige zaafa. Kati oba ebyenzige njogedde naye n'amawulire nago nago gadda tusobera. It is the final channel zaneraxat SPV Graphics. Namere, tulinze ka vidiyo ako ng'onnyonnyola ku Bayindi bano abakuwayiriza obufere. Nze omanyi nja kuwolereza Nammeere wanajjayo ka vidiyo agamba abo Abayindi bampeereza message ne bakozesa erinnya lyange okwewola emmotoka, ate kati ne baŋŋamba ndi mwana wa minisita, ng'era bba wa Nakazibwe bwe yakola. It is the final channel Zanera SPV Graphics and of course Afcloud Proscovia UK. Nkubuuzaako, webale kugoberera final channel. Gigoberere nno ebyaddala. Ogambe ne mikwano gyo ne baganda bo n'ab'ekika bonna bonna babeereko ku final channel. It is the final channel Zanera SPV Graphics and of course Afcloud. We out for now.